Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Tugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe ono. Halo, Halo, nandisize. Nze bampita mukunja wa BTFM program sisimuka wano ku makya mu ndobeso. Esebo, Hey, taata neyanzize kuwuliza. Ennyabo, Nina ekizibu mukwano gwange. Ebizibu ki? Nina omwana wange gwe mbadde mpeerera. Mwana abadde asoma ng'asoma bulungi nnyo. Ng'atuuse ku yunivasite, abadde asoma ku yunivasite y'e Bugema. Naye omwana yambuzeeko kyokka ng'abadde abuzaayo mu bbanga ttono amalirize. Naye nga bwe mumusembera essanyu okuwulira omwana ku yunivasite. Nankaayo nnyo, omwana oyo gola. Mwana nalonda mulonde, namuleeta abazadde be balina ebizibu nge ne mmuleeta. Ne ŋŋamba kampeeyo bambi asome. Nsonda. Wangi nnyabo. Nsaba kuntaasa. Onoonyezeeko mmanyi waali, waakiri manyi waali, kuba kale tetugaana nga babadde atuuse ku yunivasite abadde muntu mukulu naye omuntu omanyako waalaga. Mbadde njagala nsooke akomewo waakiri amalirize okusoma. Badde muyaaye yaaye. Balenzi b'entaasi, omwana teyali muyaaye, yali mwana mukakkamu naawe nga yonoga nti kansale nteere omwana ng'olaba mwana mukakkamu mulungi nnyo. Era nange saalimuwulidde nga muyaaye, nga mwana mukakkamu. Silivia yampemudde, omwana simulaba. Naye akuze, muleke agende n'abalenzi be. Naye abadde tannamaliriza ate okusoma, ate abadde abulayo semester emu. Sente ziri emabega ziba zifiiridde bwereere, waakiri yalimaliriza n'agenda. Nemmanya waali kati, kati akale mmanye waali. Kubanga mbadde mwagala, mbadde tunyerera lwa bubi muntu nga tukwatagana. Naye ambulako ate omuzizi bwati nesimanya wa waalaze. Bambi. Kubeera muweerera omwana omuwala era kyoba olinda oluvannyuma nti era ajja kufuna omusajja akoleki? Afumbirwe. Afumbirwe. Naye ate okufumbirwa nga webadde bena naye tomugambye oba akufiiriddeyo emyaka obeereddeyo mu mbeera eyo. Maama ng'olabye. Nsaba kuntaasa mukama wange. Abaddemu eriiso erirabankana n'abasajja, abadde mulabankana, eh? Iye, naye nga muwala mulungi era agavunuga muwala mulungi. Asobola kubulako agamba. Gwe kikuluma kudduka nga tamaliriza kusoma. Tamaliriza kusoma ate taŋŋambye waalaga waali. Taata. Yani? Esilivia. Kale eno enamba gye wampereza ya Silivia? Ya Silivia eyo, nze bwenkuba tebakwata. Bambi. Taata. Kale beera onayogerako naye. Ah, nabazima siyogeddeko naye, nze njagala kimu kumanyawo waali, gwe nyamba kuyambi mwekyo. Kale beerako kusimu, tovaako. Kale taata. Hello? Silivia. Wanisa. How are you? Hello? How are you? I'm fine. How are you, dear? Muna ndi eno ku university Bugema. Oliwa? Onani? Nze Godwin. Godwin, Godwin ki? Eh? Godwin ki? Nga sikutegedde bulungi. Owa, sikutegedde, sikufuna bulungi. Ndi eno ku university Bugema. Eh, Bugema. Anti kakati waliwo anti eyazze wano. Eh, nga kunoonya nambuuza nti Silivia wamundabiddeko? Anti? Omwavu bwati muddugavu. Eh? Nga nnoonya? Eh. Lutya era atuukira ku ggwani banaye. Godwin era atuukira ku ggwe omanyi nnyo. Anti nange Kugamba ki? Anti nange namugambye nti simumanyi nnyo, naye nga bakunoonya nga bagamba obabuzeeko ebbanga nga beeraliikirivu. Eh, eh. Banaye. Eh. Atuukidde ku ggwe kati tukolagana nnyo nze naawe. Nze nange namugambye ndaba mulabe ng'ayitawo wano. Gwe Godwin. Wangi? Kati wabadde weeyogezaamu biki ebyo omanyi nnyo. Omanyi? Ii bannange nze kati ate nziziza gwa kibambuuzizza bubuuza ne mbagamba. Bakubuuza biki era batuukira ku ggwe. Batuukira ku ggwe gwe amanyi ennyo okwo. Munnange yabadde akaaba nga ng'akunoonya ng'akaaba amaziga. Kati wamugambye biki? Wamugambye Sirina biki? kye namugambye, sirina, sirina kye namugambye. Eggwe. Sirina. Ye kati oliwa? Nze wendi wano. Kiki bate? Owaayi. Twafunyemu obutakkaanya ndi eno wa mukwano gwange gye nneebeerera kati ewaka navuddeyo. Ki? Bana ebiwanvu naye nga bw'omanyi biwanvu sijja kulimba naye ng'omukyala oyo mutegedde ambeereddewo mu mbeera yonna njagala ng'omwana ampeeredde eh, bannaaye ate bbaawe naye afuuse ekizibu. Bannaaye omusajja kenzeewo okwewala ebizibu nyinza okugwa mu ndwadde ze simanyi. Kiki? Omusajja nsabiriza nsabiriza mpaako n'afuuka mpa oh bannange aa musajja nsabiriza nsabiriza aa nabyesonyiye ebyeyo siddayo. Bannange toli muwala ate taata wo? Kale era yandibadde nga taata wange naye si yanzaala just babadde bannyamba buyambi naye ng'omukyala mpisa nga mwana waka buli kimu akinkolera nga maama bw'alina okukinkolera naye omusajja sigenda gwa mu ndwadde ze simanyi wamma Godwin. Naye ndaba si yakuzaala kati eki kiki ekigaana kati ye gwe abadde akuweerera. Obusiru bwo si yanzaala. Kakati yabadde akuweerera ng'osuubira onaamusasula otya? Kati biki ebyo oli kuŋŋamba Godwin olina amagezi mu mutwe nkodomali eno toddamu kunjasamira bintu bya kisiro nkugamba bintu birimu magezi ate onziza mwoyo. Ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga kale endobeso mugiwulidde omuwala mumwogerako ki akole ki kubanga muwulidde akaseera kaalimu si kangu. Ono Lucky Shame Magogo Sylvia mutuufu. Mutuufu? Mutuufu. Nnyo. Asigale ng'akolagana ne maama we. Hello Muku. Wangi. Mwebale okutuweereza bamikwano. Kale. Ono mama Mire Evanjiri mu Butambala. Nange n'embeera nze Muku soogera. Osirika. Nsirika ate nkyankalanye maama wange oyo abeera maama naye omukyala agume bambi yeebale kubeera na mutima mulungi. Kale. Ono Kasada yazidde okiri ku menu. Hey. Ndabira Nakachwa awo. Eh, ssebo. Nakachwa wamma gwe tosobola ekintu kitaggwawo kikuwa engaba. Kiraba kyamuddusizza. Yabadde agaba na asoma. Naye kikyo.